Eza 3:33. Makko 3:33. N'abaddamu n'agamba nti, Mmange y'ani ne baganda bange? N'abeetoolooza amaaso abaali batudde enjuyi zonna nga bamwetoolodde, n'agamba nti, Laba mmange ne baganda bange! Kubanga buli muntu yenna anaakolanga Katonda by'ayagala, oyo ye muganda wange, ye mwannyinaze, ye mmange. Haleluya! Ab'oluganda, tukole Katonda ky'ayagala, by'ayagala, tujja kubeera mikwano gye, tujja kubeera baana be, tujja kubeera baga, kwegamba tujja kubeera buli kimu mu ye. Naye bwe tutaakole Katonda by'ayagala, Aba takumanyi, kubanga omujeemedde. Tokoze kwagala kwe nga bwe kuli. Tokoze ye by'akwagaliza kukola. Aleluya! Tubuuze okwagala kwa Katonda bulijjo. Tumanye okukola Katonda kiki ky'ayagala. Ow'oluganda ogenda kutandika bizinensi, weebuuzeeko Mukama nti, Mukama, wano nkole ntya? Si kufuna bufunyi nti nfunye obukadde bwange butaano, kati kantandike kino. Muganda wange, funa obukadde bwo butaano, omubuuzeeko Mukama. Ki ky'oyagala? Kyukirako ekisenge. Mukama, genda omubuuze. Mukama ajja kukuddamu. Mukadde yatugamba wano, yatandi ajja e Kasozi nga alina pulaani ya dduuka, naye nga buli w'asaba, Mukama amulaga mmeeza nga y'eri yokka mu, emu bw'eti mu ruumu. Aleluya! Nga amulaga mmeeza emu yokka. Eky'amazima, bwe yakola Mukama. Mukama n'amukolera eby'ekisa, era nga bye yamulaganga byennyini by'akola. Muganda wange naawe mu bizinensi yo buuza Mukama. Mukama ky'atayagala tokikola. Admin yatubuulira wano yatandika okukola ng'aguze ebintu bya family planning naye n'awulira okulumirizibwa mu ye nga si birungi. Yesu yeebazibwe. Nabagambye wano nti osobola okumanya okwagala kwa Katonda ng'owulira muli olina ky'olumirizibwamu ng'Omwoyo Omutukuvu akulumiriza. Kati naye Omwoyo Omutukuvu yamulumiriza n'akwata bifamire byonna n'agenda n'abyokya. Teyabigaba kubanga singa yabigaba ate era oli gwe yabiwa yandibadde kwegamba takoze Katonda kyayagala kuba era yandibadde bikozesebwa. Yabikwata n'agenda n'abyokya ne bamugamba oli musiru sente meka ezo z'oyokyezza. Haleluya! Naye Mukama teyamuleka kyekimu. Mukama yamukubisizaamu. Mukama yamuddizawo ziri ze yayokya n'okusingawo. Naffe abooluganda, bw'oba nga bizinensi yo gy'okola olaba waliwo ekitaweesa Katonda kitiibwa, muganda wange kiggyeemu. Kiggyeemu oyinza okulaba gwe nga kiringa nga ekinene nga kireeta sente nnyingi naye Mukama bw'atakyagala tokikola. Minzaani mbu gikwatamu simanya nga biki, obooluganda ekyo si kwagala kwa Katonda. Olunyiriri olusembayo Abaebbulaniya 13:2. Abaebbulaniya 13:2. Bayibuli etugambye bw'eti. Nti naye Katonda ow'emirembe, eyakkomyawo okuva mu bafu omusumba w'endiga omukulu olw'omusaayi ogw'endagaano ey'olubeerera, ye Mukama waffe Yesu, abatuukirize, abatuukirize mu buli kigambo, mu buli kigambo kirungi, okukolanga by'ayagala, ng'akolera mu ffe ekisiimibwa mu maaso ge, ku bwa Yesu Kristo. Aweebwenga ekitiibwa emirembe n'emirembe. Amiina. Haleluya. Bannange tusabenga nnyo Yesu atutuukirize tukole okwagala kwa Katonda, tuleme kuwaba ab'emikwano. Omubiri guno gulimba, omubiri guno gusendasenda, omubiri guno gwegomba, gano amaaso geegomba, n'ogamba nti nze ngenda kukola kino, naye bulijjo obuuza okwagala kwa Katonda. Tulabe Dawudi yasaba n'agamba nti, Onnuŋŋamye mu makubo go, ondage amakubo go, ayi Mukama. Yonna gy'otambulira muvubuka ggwe, gamba Mukama, Mukama ndage amakubo go. Nnuŋŋamya Mukama mu kino kye ŋŋenda okukola. Mukama, eky'amazima nneetaaga omukyala ow'okuwasa, naye Mukama nnyamba. Ndaga. Haleluya! Oleme okuwaba, ate bulijjo sabanga nnyo Mukama akunyweze, akunyweze mu kukkiriza, kubanga bw'onobeera n'okukkiriza, ojja kulaba ng'okola okwagala kwa Katonda. Mukama abampeere nnyo omukisa olw'ekigambo kyo, ayi Omwoyo Omutukuvu, kye wantumye taata kye njogedde eri abatukuvu. Omukwano gwange nkwebaza kubanga onkozesezza Mukama, era ddala nsaba ekigambo ekyo, ayi Katonda w'eggye, kikole mukwano gwange taata omulimu omulungi eri abatukuvu bo Mukama. Bulijjo mukwano gwange taata, nga Yesu waffe bwe wagamba nti taata ekikopo kino kinjizibweko singa kiyinzika, nti naye singa nze bwe njagala naye nga gwe bw'oyagala. Ayi Kitange Omwoyo Omutukuvu, naffe tuyambe mukwano gwange taata, tukolenga okwagala kwa Katonda, tutambulirenga taata mu makubo ge Mukama. Ayi Omwoyo Omutukuvu mukwano, Bayibuli nga bwegamba nti musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi, naye ddali tuyambe tulemenga okusaba obubi. Kitange ayinza ebintu byonna, tusabenga mu kwagalako Mukama, tukolenga ebyokebwesa ekitiibwa mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu.